Mukwano gwange ndaba Mukama akuwa omukisa. Charles Magembe yenze asooka okwogerako gy'oli. Ekiseera kino Katonda kyatuwadde, nsaba Katonda atuwa omukisa nga tuyiga ekyokuyiga eky'olwaleero. Katusabe. Mukama waffe omulungi w'ekisa, tukwebaza kubanga ofaayo nnyo eri obulamu bwaffe. Tuzze nate okuyiga ekyokuyiga kino, tusaba Omwoyo watuluŋŋamye. Tusaba otuwa amagezi ag'okukitegeera otuluŋŋamye mu byawandiikibwa byo okuyita mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katonda mukwano gwange atuwadde omukisa ate okuddamu okuba ng'ate tusisinkana nga tulabagana kozi sikulaba nga nkuweereza obubaka obufaana bwe buti naye nga mmanyi gy'oli eyo olaba obubaka buno. Twagala okulaba ekigambo eky'essaawa zino ekigamba nti the chosen people, abalonde, nga tugenda kukijja mu lunyiriri luno olusisinkanibwa mu bbaluwa ya Peetero esooka essula ey'okubiri olunyiriri olw'omwenda olugamba nti naye mmwe muli ggwanga ddonde, bakabona ba kabaka, kika kitukuvu, bantu banvuma, mulyoke mubuulirenga ebirungi by'oyo eyabayita okuva mu kizikiza okuyingira mu kutangaala okw'ekitalo. Mukwano gwange, oli ggwanga ddonde, tuli ggwanga ddonde, tuli bantu ba Katonda. Yatuyita kika kitukuvu, bantu banvuma, atuyita ebintu bingi. A royal priesthood, the chosen generation. Mu versions ezimu agamba the chosen, but you are the chosen generation. Muli ggwanga ddonde. Kakati ekibuuzo, okubeera eggwanga eddonde kitegeeza ki? Kireeta ki mu bulamu bwaffe? Abasinga bwe basoma ekigambo kino batwalako akatundu akasooka kuba kasanyusa nti you are the chosen people. Era waliwo akayimba akayimbibwa Sinach ng'agamba we are the chosen generation and we are called to show his excellencies. Twagala kulaga ebitiibwa by'oyo eyatuyita. Oyo eyatuyita afaanana atya? Ekigambo kikino wano kigamba nti eyabayita okuva mu kizikiza okuyingira mu kutangaala kwe okw'ekitalo, into his marvelous light. Yatuyita okuyingira mu kutangaala kino, okutangaala obutangavu obwerufu, okubeera ab'amazima, okubeera abatukuvu, okubeera abantu abalonde nga tulipresentinga Katonda eyatuyita okuva mu kizikiza, ng'ebikolwa by'ekizikiza tubirese nga tutandise okukola ebikolwa eby'obutuukirivu. Kinnuma era kinnakuwaza okubanga n'abamu beeyita abantu ba Katonda, the so-called men of God, those who claim to be Christians, abo abagamba nti bakristaayo, ebikolwa bigenda ne bivaayo oluusi nga si bya kikristaayo, ng'ate bo bennyini bali ku ndiga bazikijjanya, bali mu kubba abantu n'ebintu ebirala bingi ebikolebwa nga tebireetawo njawulo wakati waffe awamu abatannaba kutegeera Katonda. Walina okubaawo enjawulo. There must be a difference between those who have understood God and those that have not. Era waliwo Katonda enjawulo gy'ateeka mu bulamu bw'abo abamutegedde, ng'enjawulo eno tagireeta lwa bubi, agireeta okuba ng'abantu abatannaba kufuna Katonda basobola okuba nga bamufuna okuyita mu bulamu bw'abano. Kyayita abantu abalonde, era kino akikola ku buli oyo akkiriza erinnya lya Yesu Kristo. Naye obuzibu buli nti waliwo abakkirizaako erinnya ne batakkiriza maanyi agakyusa. Katonda tatuyitangako kusigala nga bwe tuli. Atuyita okuva mu bbeeyi kifuufu okutufuula bbeeyi nnene. Atuyita okuva mu bubi okututuusa mu butuukirivu. Era ffe ne tufuuka babe, gwe nange tuli babe. Kyova olaba bw'ogenda mu Bakolinso ekisooka essuula ey'omukaaga olunya olw'19 agamba temumanyi ng'emibiri gyammwe yeekaalu. Emibiri gyammwe yeekaalu, Omwoyo Omutukuvu mwakola ki? Mwatuula. Nnyumba ya Katonda. Abo baayise Katonda abawa omwoyo we okubeera nga abeera mu bo. Bw'abeera mu bo alyoka akola enjawulo. Enjawulo eno gy'akola eyambako ki?
eyamba omuntu atanaba kutegeera Katonda bw'alaba obulamu bwona ategedde Katonda okubanga bumusanyusa, okubanga abwegomba, okubanga abwewuunya. Nange njagala kutandika okusinza Katonda w'oyo. Obuzibu bwo buno nti amaanyi tugeerabira. Twerabira okwaniriza omwoyo wa Katonda okubeera mu bulamu bwaffe okusobola okubanga akola enjawulo enaategeeza abantu kiki kye tuli. Okakana nga tutandise okwonoona yeekaalu. Mubiri guno nga bw'akyogedde yeekaalu. Guno mubiri si gugwo. Mubiri guno Katonda ayagala gukozesa. Era amaanyi agagulimu si gagwo. Ebiguliko nga bwe yagutonda agwagala. Dawudi yannyumira bwe yagamba nti twatondebwa nga tuli ba ntiisa era tuli ba kitalo. We were created fearfully and wonderfully. Igwe oli wa kitalo, oli wa ntiisa, oli w'amaanyi omubiri gwogwo. Bakwadde ebiseera ebimu bwe tugutunuulira tulaba nga tegusaanidde era ogamba njagala kubaako engeri gye ngutuninga mu ngeri y'enjawulo. Yakutegeeza Katonda yakutonda nga wooli omalirawo. Era oteekeddwa okumwebaza olw'ekyo ky'oli. Obuzibu ebiseera ebisinga tetwappreciatinga ekyo kye tuli. Tetusiimye Katonda ekyo kye tuli. Kyevula atwagala okwefaananyiriza. Katonda gwe yatonda nga muddugavu ayagala kweyerusa abeere mweru. Gwe yatonda nga mweru ayagala ate kuddugalamu. Gwe yatonda nga alina ennyindo ennene ng'eno eyamwamba eyange ayagala ate kubeera n'akanyindo kasongovu katono. Ate ne weerabira nti Katonda oluusi akuwa n'ennyindo n'okusinziira ku mawuggwe g'olina. Amawuggwe gange tegasobola kanyindo katono kasongovu. Gaagala ennyindo eno bavubuka bagamba yalagirwa esobola okussa omukka. Nzijukiza ennyindo ya Lujjujjwira gye twasomangako mu kitabo ky'Oluganda. Lujjujjwira ng'omukka bw'agussa gukola mbu n'essaawundi ng'ejwijjwira. Kakati Katonda yamanyi lwaki omuntu oli amutonda ng'afaanana bw'atyo n'ono ng'amutonze bw'atyo. Naye Sitaani atandika okuleeta mufe obutali bumativu nti gwe awo wooli tewamala, ti Katonda takwagaliza. Teri kibi ng'ekyo okuyingiramu ekikeme ekyokulowooza nti Katonda takwagaliza. Ekyo kibi nnyo. Ti Katonda gwe takwagaliza. Mwanyinaze wakola ki Katonda mukwano kubanga takwagaliza? Era nti gwe bw'otunula kabinako Katonda takwagaliza, oyagala kabina ndoddo. Era n'abasajja abamu ne batunuulira bambi basajja ba Katonda ng'obwongo ekibutwala kabina era kubanga n'obwongo bwa kabina ng'ekibumalamu ayagala yanga musumba njagala oli ng'alina dabo kabini. Ne muga mwana wa akabina bakalima muwogo bakalima mu matooke oba kadda nnyo ebijanjaalo. Weganga olaba ekimumalamu tekitegerekeka. Kubanga oluusi omuntu alema okutegeera ebikulu tetunaba kuyiga kwawulamu bya muwendo mungi bya muwendo mutono. Olwaleero nno tuli mu katyabaga akanene ak'abantu obutasiima ekyo Katonda kye yabatondera. Abantu bagenze mu bibiina mpulira organization companies ez'enjawulo ez'erusa mbu tutangaazeemu ku lususu oba tuluddugaze. Gwe yalukola nga luddugavu oliko olutangaaze. Kyovula abantu baleese endwadde nnyingi. Skin cancer afuuse ekirala. Kansa ku mulembe guno tetuyinza kumuwona. Olw'ebyo bye tukozesa ne bye tukola nti bakugezemu bakukyusa effiga. Lwaki bagikyusa? Kiki ennyo ky'onoonya? Njagala okutegeeza teri muntu agenda okukyusa ffiga ng'ekigendererwa kya butuukirivu. Tuyagala obeere ng'osikiriza. Osikirizaani? Kusikirizaani? Kakutegeeza abatunda amataka bo tebaagala babasikiriza. Abatunda amataka baagala balina waleti nnene. Kubanga walibadde ogaa nti ogenda kusikiriza abatunda amataka bakuweyo eri obwereere. Okuzaala si kwa balungi. Munnange ekisinga n'okuba eky'ensonyi nti abalungi si be bazadde. Okufuga eggwanga si kwa balungi. Pulezidenti waffe yalibadde asinga okunyirira oba obulungi. Teriyo okubuulira enjiri okuweereza Katonda si kwa bafaanana obulungi. Naalibadde nga sikuweereza kaakati. Naye ekyo Katonda kyatadde mu bulamu bwo. Kyatadde upstairs. Katonda ebirowoozo byakuwa. Bw'osaba n'ebirabo byakuwa obusobozi bwe bw'osobola okukola. Ekyo kye kikola amakulu mu bulamu bwo. So si kukyusa lususu. Nze njagala lweruke abantu bagunjizza endwadde nnyingi
nnyo naye bino byonna biraga nti ogamba Katonda God you are not fair. Katonda toli mwenkanya gwe yankola nga nfaanana bwe nti. Abantu bataddeko ebiviiri birina kala. Omuntu bambi n'omusanga enviiri kitibwa ky'abakyala era saagala kuzoogerako nti enviiri zino omukyala bw'azikola obulungi ne kanyirira bwe kati munange kitiibwa kye kibaawo. Alabika nga ddala mwana wa Katonda, alabika nga aweereddwa omukisa naye ate si kala 25 n'ofaanana nga pikooko. Ekyo si kirungi. Osisinkana era njagala kutegeeza kino bwe twogera ku bukristaayo oba ku ggwanga eddonde twagala kuzza mabega. Nti Katonda tayagala bantu bafaanana bulungi. Katonda ayagala abantu abafaanana obulungi era weefeeko weeyonje. Si kugamba nti ffe tuli baweereza ba Katonda tetunaaba. Nedda ebyo by'abamafiya mukwana ba after kafiido be batanaaba. Naye omuweereza wa Katonda olina okunaaba, olina okufaanana obulungi, olina okuwunya obulungi. Ekitiibwa kya Katonda kibulikike n'eri abakusemberedde ng'owa obulamu naye obeera otya ng'obuulira bulamu ng'ovaamu kisu kibi oba tobuulira bulamu. Naye ebirala bingi bye tuteeka mu mibiri gino ne twonoona ekyo ffe abantu abalonde. Bantu banywa bafuuwa njaga, bafuuwa kuba shisha. Era we nasiikana ku kabiiki akamu abaana bawala ne baana balenzi nga bali ku shisha balina ebintu byabwe birina payipu nnene bagenda ne bateekamu bye bateekamu eyo gwe bayita shisha ne batandika okufuuwa. Bwakiwaako omwana omulala bwakifuuwako okiwulira nobasa mbu bafiiringa haayi. Bino Katonda si byayagala tubeere. Bino sitaani atufuulira ddala ebisodde n'otandika okunuusa omukka. Abaana balenzi bali ku njaga, abantu bali ku myenge bagiteeka mu bulamu bwabwe. Obulamu tobukutula omwagalwa. Eno yeekaalu ya Katonda ayagala kukozesa, ayagala okukolerera abantu bo. Tuteeka mu shisha, tuteeka mu kuba, tuteeka mu njaye, tuteeka mu sigala. Nedda mukwano n'omubuuza omuntu biwooma ki? Obuuza omuntu biwooma ki? Oluusi abalaba bibajjako ne waya okakana ng'akoze ky'ataalikoze. Aluzinga self control, atandika okuba ng'akola ebintu ebyesittaza, atandika okubeera n'obukambwe. Emotions ze zikyuka mbagirawo, si muntu ali reliable tosobola okumwesigamako. Nedda. Abantu bano bakola ebintu okusinziira ku kiri kyekimutumye naye nga sitaani yayagala okutujja mu kitiibwa n'ekifaananyi kya Katonda. Omwagalwa weegendereze nnyo ebintu ebifaananako bwe biti, byegenderereze ddala. Twagala okwetegereza ekintu awo ekiddako, body pinning. Abantu tebategedde kitiibwa kya Katonda kyabataddeko. Osisinkana omuntu ng'addidde omubiri gwe aguwummudde ebintuntu, agutaddeko bipini, bawummudde amakundi, bawummudde nipples, bawummudde ennyindo, bawummudde olulimi, bawummudde amatu, bawummudde ebisige, bawummudde amaaso, bawummudde ne mu bifo ebitoogerekeka. Zino nkola za sitaani. Katonda kino si kyatwagaliza bwaga nti muli ggwanga ddonde. Tatwagaliza kubeera mu kintu ekifaana bwe kiti. Sitaani yali mu kutusindiikiriza. Bino ebintu biinako ensibuko yaabyo. Era episode eddako tugenda kubanga twetegereza ensibuko y'ebintu ebifaana bwe biti. Okubanga abantu si bamativu n'ekyo kye bali. Tugenda kukyetegereza nnyo okuviira ddala ku lubereberye. Obudangadi buno abantu bwe bambala n'ebintu ebirala ebiringa bwe bityo bivaawa, bya bwa Katonda si bya bwa Katonda. Nenjagala okusooka okulambulula ebintu bino bitegeere. Tattoos. Njagala weetegereze olwaleero tekyali vidiyo ya nnyimba mwe bateeka musajja ng'omusajja oyo talina tattoos. N'abayimbi be nali mmanyi aba gospel naye nga bayimba n'ennyimba za laavu. Olwaliro abaana be bateeka mu nnyimba zaabwe alina okuba ne tattoo. Kyamaki, what is the secret or the mystery behind these tattoos? Kyamaki ekiri emabega wa tattoos zino? Abantu ze bajja bawolereza. Kankutegeeze ne bw'okola tattoo efaanana ng'eno gy'ogenda gy'olaba wano. Ne bw'okola tattoo efaanana bw'eti ng'eriko n'olunyiriri lwa Bayibuli. Ekyo n'ogiteeka ku mubiri gwe tekitegeeza nti Katonda asanyuse nnyo, omwagala nnyo. Katonda butereevu agaana abantu be okuteekako tattoos. Tolina giwolereza, tolina kumutegeeza ennyo Mukama taddeko manyi eno gye ntaddeko ya lunyiriri lwa Bayibuli, togiwolereza. Katonda akigaana, ye takyagala.
kyava tugamba mu Baleevi essula 19 olunyiriri olwa 28 temwesalanga ku mibiri gyammwe olw'abafu. Ndagaano abantu ze bakola n'abafu. Mu buwangwa bwaffe wano kyamaanyi nnyo, bantu basala enviiri ne bazikuŋŋaanya olw'abafu. Ebyo si bituufu, abaagalwa njaba bategeeza si bituufu. Oli waba afudde afe bibye, n'ebyo by'okutusalako enviiri n'ebirala ebifaanana bwe bityo teweesalanga ku mubiri gwo olw'abafu, Katonda akigaana. So temwesalangako bya buyonjo byonna, nze Mukama Katonda akigaana. Eby'obuyonjo abayogera ku tattoos mu Luzungu agaana. Do not tattoo your bodies. I am the Lord. Katonda takkiriza mubiri gwa mwana we kubeerako tattoo. Oba efaanana etya togiwolereza. Tattoo zirina background, zirina we ziva mu nsinzo ya Sitaani ne mu nsinzo y'okukola endagaano n'emizimu. Kyova olaba olwaleero buli yeeyita superstar, tunuulira ewaffe wano bannayuganda n'abali ebweru, lwaki bonna bateekako tattoos? Zirina message eziweereza. Waliwo endagaano ze bakola, waliwo bye bayingiramu. Toteekako tattoo ejja kumalako emirembe. Kyova olaba abantu emizimu tegibavaako. Kyova olaba abantu buli kiseera babeera mu bintu bye batategeera. Yeekanga kuba si gwe afuga obulamu bwo, wakola endagaano n'oyingira mu ndagaano z'otategeera. Kikyamu okubeera ng'otaddeko tattoo ku mubiri gwo, kikyamu. Teweegomba bintu by'otamanyi wa gye biva na wa gye biraga. Kikyamu omwagalwa andaba era mpuliriza. Tokola bintu kubanga waliwo ababikola. Don't follow the bandwagon. Kubanga waliwo abalala balina tattoo, naawe kobeere nayo. Nedda, gw'oli ggwanga ddonde, oli kika kitukuvu, oli muntu wanvuma. Katonda yatuyita okuva mu kizikiza, mu bantu abakola ebintu bye tutamanyiko bulungi wa gye biva, n'atuyingiza mu kutangaala kwayogedde okw'ekitalo. Tulina okuba abantu abalambulukufu. Buli kintu kye tukola kiriko ensibuko, ate kirina obuvo n'obuddo, kirina gye kiraga. Ebintu ebifaanana bityo. Indecent fashions, abantu okwambala ennaku zino kususse, okwambala kufuuse ekirala. Fashion industry efuuse endala, movies zirese ekirala. Kubanga bye tulaba, bye tukola. Music industry ate yeemu kwesinza okuleeta obuzibu mu kwonoona empisa z'abantu. Ensonga lwaki mu samoni yaffe eri software atanaba kugifuna, ogenda ku YouTube oteeka mu Pastor Magembe Charles, ogende ononye samoni eriko software gyeri mu Luzungu ne mu Luganda. Firimu ze tulaba, music ono gwe tulaba, omulaba nga music asentalinze ku kintu kimu kisenge. Abayimbi bayimba ennyimba, ali ku buliri. Abantu bonna babatunuza mu kintu kimu, sexual immorality. Kakati ati tebali ku ekyo kyokka, basonze ne ku fashions ze baleeta. Oli bwaleeta akagoye bamuyita armless, abakyala bwe bambala ebbeere likunukidde wano, kyakola ye takitegeera. Olowooza onyumye, naye ng'oteeka omuliro mu basajja bano tebateredde, obayingiza obwenzi. Kyova olaba omusajja avaawo nga bugumye. Omusajja olunaku lugenda okuziba ng'alabye omukazi eyambudde aweddeyo, kubanga omu bw'amuyitako nga bbeere liri wabweru, omulala n'amuyitako ng'ebisambi biri wabweru, omulala n'ayitako ng'ekkundi liri wabweru, omulala n'amuyitako ng'akabina eno kakabunduse, bijjiini bye bambala bibundula, akabina eno kalabikako, nika erabika. Omusajja agenda okumalako olunaku ng'alabye ekifaananyi ky'omukazi ali obwereere, atuukira akaana ke ng'akakwata, abalala bagenze ku bisolo. Lwaki? Kubanga kiffe kye tukola kiyinza okubanga gwe kyoyambala tekikolako bulabe, naye ng'abalala kibakolako obulabe. Bugoye busimithru, n'abalala babugenderamu ku church, kubanga abasisita tebagambikako. Ate munanga abalokola olw'ekisa tunaabagambako ki? Obugoye obumpi tebubikka maviivi, ebitundu by'omukyala biri wabweru ne bambala, obalaba era nga bakikitana, babusikesike bubeere ng'ate butuuka wansi. N'otambula n'omugamba sister wayagadde kweyambula, lwaki temugiranga ddala mu nnika oba nazo muzigjeemu, tugambe nti ekkanisa bwetyo bwe yatuuka. Ate oba Katonda yabalokola olw'ekisa, abaagala muli bwereere, mugire ddala nno nga muli bwereere, tutegeere. Obagambako kano nako, abo mbayita baako nako Christians, bamalirako ddala emirembe. Omuntu okuwolereza ekibi kikyamu nnyo. Ellen White mu kitabo kya Great Controversy yabuuza ekibuuzo, why the fire of persecution seems a great degree to slumber? Lwaki omuliro gw'okuyigganyizibwa gulabika nga gugenze guggwawo? N'agamba, is it because that the whole world has converted into Christianity? Kubanga ensi yonna yakyuka okuyingira obukristaayo? N'agamba, no, it is because Christians
Christians omanyi bakoze abakristaayo ensi yonna teyakyuka kuyingira bukristaayo nedda naye abakristaayo bennyini they have confronted to the world standards. They are compromising the standards of Christianity. Bekkiriranya ku mutendero ogw'ensi batyoboola oba ne bakkiriranya omutindo gw'obukristaayo. Y'ensonga lwaki ensi tebayigganya. Ensi tekyalina budde kubanga tewali njawulo wakati waffe n'ensi kyekola. Where is the difference between Christians and those who have not yet accepted our Jesus? Have we created a difference? Era bwe bakulaba ng'ojja ku kyaki kiki kye balowooza? Ye ekirala ani akutumye, ani akukase okujja ku kkanisa nga tosobola na kutegeera gw'oweereza biki ebimufaako mubiri yeekaalu. Oleka abantu obajje mu mbeera ate baagala okutuula mu maaso n'abalala baagala okugenda ne bawuuba emikono tukwesiga mulokozi mumwesiga biki naye nga obutunula bw'oti olengera buduuda kagoyi ka simmi through armless abavubuka bino bisagging trouser ebiwale ebireebeeta ayagala bokisa tuzirabe n'ogamba lwaki tewayambalidde ddala bokisa okujja mu bantu bw'oba tomanyi bwe bambala oba ne bakuyigiriza biri wabweru n'ebintu ebirala bingi nnyo naye nga bino byonna bityoboola ekitiibwa ky'omuntu bityoboola ekitiibwa kya Katonda. Ebisaati ebirala biriko obuwanga ebirala biriko waliwo yakyambala nno n'akigiramu ne ku kkanisa kiriko bulldog nga ddala mbwa nnume yennyini pantisi indecent designs. Abagole ennaku zino mubalaba ayagala kukunama bukunami bigundi gawuni ezitangaalira ddala buskaati obumpi n'ebintu ebirala bingi ebyenyaza era ebyesitaza. Mukwano gwange kituufu okwambala kulimu obuwangwa abeewamwe bambala batya naye teriyo buwangwa ne bubeera bw'abazungu ne mu mbeera ezimu abakyala mwe bambalira empale kuba question etera okujja eyo naye kangikolere bukolezi video question kituufu omukyala okwambala empale naye ne mu buwangwa obumu abakyala mwe bambalira empale tebambala zikunama naye obuwangwa bwaffe butyoboddwa sitaani ayagadde okututeeka mu mbeera ya sekisi yokka omuntu ebyo byokka byalowooza kubanga obulamu bwe butyuningiddwa ku ekyo TV okwambala abantu bino bibanywa bibakuba tyayagala aveeko asobole okukola ebintu nga talina nsonyi n'abayimbi mubalaba nti agende ku stage nga talina nsonyi. Bino byonna bikolebwa okutujja mu kifaananyi ekyokuba nga tuli ggwanga ddonde n'okuswaza Katonda waffe. Naye Peetero ono gwe njagala okumaliriza naye akatundu kano agamba bw'ati Peetero ekisooka essuula eyokusatu olunyiriri olwokusatu n'olwokuna agamba nti obuyonjo bwammwe tebubanga bwa kungulu. Tagaana nti tobeera muyonjo naye muleme kuyimirirawo ku buyonjo bwa kungulu bwokka. Obuyonjo bwammwe tebubanga bwa kungulu oba okulukanga enviiri okunaanika ezaabu n'okwambalanga engoye kuteekako pini ez'ebbeeyi eza gold ezagi abantu bali bubi. Eyo pini emu oluusi osisinkana omuntu nga ne pini gy'ataddeko esobola okugulira abantu 10 ekyemisana ne balya naye eri kuno ereebeeta buleebeesa ategeeza Katonda nti Katonda singa wantonda ndiko obulengejja. Obuyonjo bwaffe buleme okubeera nga obw'okungulu oba okwambalanga ezaabu oba okulanganga enviiri n'obwokubanga tutunuulira nnyo fokasinga eri kungulu obwo sina buyonjo. Oluusi omuntu ebintu byesitaza naye nga gwafuuse ekyesitaza gwe mwennyini ofuuse wuziya mu bulamu bw'abalala ofuuse ekikoligo kyennyini the yoke of Jeremiah. You are the yoke of Jeremiah. Ekikoligo kyennyini okifuuse ekikoligo mu kkanisa togambwako gwe ate maama eyayiga ennyo justification by faith. Bannange oluusi otabulwa. Abakristaayo tweddeko ennyambala yaffe tugitunuulire ennyambala y'abaana baffe kuba tutandise okubambaza kati nga bato engoye ezikunama n'abo abaana bakunama kyova olaba mubalekawo abasajja basedduvuto ne bava eri ne babagwira ne babakwata kwegamba ffe ffennyini twetadde mu mbeera ey'essiraanya. Ffe ffennyini abakyala bennyini be basitamira emmere bambadde bubi atudde bubi be bagikunamira ffe ffennyini fe abeetadde mu mbeera ey'okuba nga twekuba ebisiraani ffekka. Ffe ffennyini fe abeeswaza mukyala mukulu oyambadde obugoye bukunukidde mugaba alinga ebiguudo by'ettirinyi ennaku zino baabikola naye y'owa akyali mu biri ebikadde
kwegamba tutegerekeka oyambadde obuntu bukukutte banayi Mukama atusaasire. Oli ggwanga ddonde weeyisenga eggwanga eddonde, ndi ggwanga ddonde Katonda ansaasire neeyisenga omuntu omulonde atuluŋŋame. Katusabe. Mulungi Mukama, kaseera tekayinza kutuganya kusukka wano naye tukwebaza kubanga kano katuwadde. Yongera okutuyigiriza omwagala oyo Mukama kayambire okwagala obubaka buno n'okubugabanako n'omulala ffenna tukyusibwe kubanga obwakabaka obusembedde. Beera naffe Mukama, eddoboozi ery'oluvannyuma lino eriwulikika kagombe akavuga nga katutegeeza tweteeketeeke kubanga ojja mangu. Ffenna Mukama tuteekebweteekebwe wamu. Wa mukisa buli muntu oyo agabanya obubaka buno okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Katonda akumpeere omukisa. Bye bye.